Masasi malamu bulungi nnyo kati. Omutuuze abadde asima kaabuyonjo agudde ku masasi 88 ekyeraliikiriza abatuuze. Ssalongo Emmanuel Kajunge omutuuze ku kyalo Nkoni mu ggombolola y'e Kingo mu disitulikiti ey'e Lwengo yazudde amasasi gano. Kajunge ategeezezza nti olwabadde okusima n'awulira ekintu ekikaluba kwe kukinoonya bw'atyo n'azuula akabokisi ak'ekyuma. Mbadde njerulwa omusingi wano ogwa ttooyi nentema ku kyuma nenkiggyayo. Ayongeddeko nti olumaze okukajjayo nga kazitowa okukamala ayisiza engalo mu maaso ng'amanyi nti ssente za binusu era nti ayingidde omwaka nga mugagga. Mbadde ndowooza nti mulimu binusu era nsanyuse nga mmanyi nti nfunye ssente. Nenkateeka ku bbali wali nenkasaanukula nga mulimu masasi. Wabula olukasumuludde asanzeemu amasasi n'agabala nga gali 88 kwe kukubira ssentebe w'eggombolola eno Dickson Muwanga n'amutegeeza nga bw'agazudde bw'atyo n'amulagira okugatwala ku poliisi ey'Enkoni. Mbaddemu amasasi 88 nga kuliko ag'emmundu entono poliisi geyisa aga pisito 22 nga kuliko n'amalala 66 poliisi nenkatwala nengikalekera. Akulira poliisi y'Enkoni George Akankwasa ategeeza nti balabye omutuuze ono Kajunge ng'abatuukako n'akabokisi n'abategeeza nga bw'abadde asima kaabuyonjo n'agazuula. Kajungwe Ssalongo atuukako alina kabokisi atutegeeza nti abadde asima omusingi gwa tooyi akuba enkumbi mu kabokisi, amaze okuba enkumbi mu kabokisi alowooza nga alimu ssente. Akankwasa asiimye Kajunge olw'ekikolwa ky'akoze. Olaba omusajja ono akoze ekintu kirungi ate akoze n'ensobi. Asoose kulaba ekintu ekirimu, ekyo yabadde ensobi. Yandi yise oluusi akubira poliisi, poliisi egendayo ye yandibadde yokusumulula akabokisi ako, kubanga yandibadde ng'ebbomu yandibadde muse. Bo abatuuze okuli aba bodaboda mu kiseera kino beeraliikirivu olw'amasasi agazuuliddwa mu kitundu kyabwe kye bagambye nti oba olyawo n'emmundu mwe gaali galina okulaga mwe ziri mu kitundu. Tusaba poliisi etuyambe, tuyinza okuba nga tulina abantu abakyamu mu kitundu abeeyambisa emmundu ogenda nga batigomya abantu ne mu bitundu ebirala. Mugerwa Haruna yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV 1. Emmundu ezo emmundu mweziri.